Mwabale kwe kuumira kumukutu ogwa Uganda lifestyle. Amanya nzisiga wa mwode shidi. Mwanda kati abantu, vyo kutia katona ndoza bagenda wabiteka kubali. Kubanga, linaguli ya liyankulete debe bantu abagenze maso no kubanga balwanira mumuzikiti. Ekiro kitali kirungi. Omuzikiti bagulwanira mu. Kifo kitukuvu. Lwaki oba olwanirayo? Linda omuntu afulume omuyole ekigo. Kati ku muzikiti ogwa Wumal Baka Kimogo. Ku lwokutaano ye wabadde Juma. Juma eno yakulembeddwamu Sheikh Abdallah Makiika Kayanja. Nyageze maso n'okubanga akulemberamu kutuba. Era bwe batyo ne bagenda maso n'okubanga basaala. Juma negwa bulungi nnyo nga tewali n'omu akoze akavuyo. Kati awiiki ewedde bagenda maso n'okubanga balonda omukulembeze omulala nga ye Muhammadu Nkanji. Ono bamulonda olwokutaano oluwedde. Kati ssentebe w'omuzikiti ogwo nga ye Aj Kimbugwe. Ono yabadde agenda maso n'okubanga ayogera. Wano Muhammad Nkanji n'agenda maso n'okubanga amusala ekirimi. Kati kumusala ekirimi yabadde amulanga ki? Yabadde agamba nti ono agwa ku side ere ya Kampala Mukadde ya Uganda Muslim Supreme Council. Kampala Mukadde. Atenga bo bagamba nti beno kibuli. Kale kwe gamba n'olaba nga bonna basiraamu. Nenga betemyemu ebiwayi bano bagamba fe tuli ba Kampala Mukadde haine bano bagamba fe tuli ab'ekibuli. Kati Muhammadu Nkanji agamba guno omuzikiti gugwa eri kibuli. Ate kati gwe owa Kampala Mukadde ononya kyeno. Era bwe batyo yagenze maso n'okubanga amuyola chani cha Muhammadu chani cha Aj Kimbugwe. Era wano okakananga abagobereza abalala bagenze maso n'okubanga babataasa. Kya buswavu kubanga ne poliisi yasobodde okubanga eyingira mu muzikiti. Bonnange n'abapoliisi tobanenya bo tebamanyi mateeka gafuga nnyumba ya Katonda. Bano basobodde okubanga bayingiza engatto kubanga babadde tebategeera abigenda maaso. Kale alwabadde luyogaano lw'amaanyi nnyo ekintu ekitalabikidde ddala bulungi. Nga beewera ono yeewera n'ono yeewera. Nga nkyali mulamu tojja kulembera. Nange nga nkyaliwo ebyo byoliko osaaga. Nenze mbagamba tusinza Katonda y'omu ebyonjawukana mu madiini biina okuggwawo. Obukyayi buneeno bwatandika ku mulembe guno eno oguliwo eno mubajje n'eri wali yaliyo. So mbasaba ebintu ebyo bireme kugenda maaso. Fenna kituyingiza omuzikiti kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Kati gwe bojja n'ogamba obanga agamba nti gw'oyina omubakawo omulala atali Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nedda omubaka y'omu ne Katonda y'omu. So tusinze Katonda tuleme kusinza bitundu. Okifuna bulungi nnyo.
Kale chawade ichikora chabusiufu kwa mpisa. Era poliisi amukuja. Era nesobola okubanga ekakanya embeera eyabaddewo. Nze sigawa murishidi.